Okay, bino nsaba bitubele mu era nsaba bituwe ekyokuyiga kinene nnyo nnyini dala dala olunaku olwaleero. Byebiriwa bye bino byentandiseeko. Mu butuufu abantu bazibu. Kumanyi babuga alina sister we ddala ye yandibadde amuwaga oba sister we yasaanidde okusolovinga ensonga z'amaka ge? Kibuuzo. Nakugambye nkwata bulungi. Ekyokubiri, muntu kye yandibadde asaana okuba ng'asolovinga ensonga z'amaka? Yandibadde mukulu mu myaka ng'abasingako oba yandibadde muto mu myaka? Lwaki? Bwe wetegereza sisita wa babu ebikolwa byakola, bate ye erinnya ye Matenga, Matenga ebikolwa byalyokola mu maka ebyaddala si byakuba nga bikola ki bizimba. Naye Matenga ono yandiba okubanga alina ekizibu ky'ensobola okuyita mental disorder. Lwaki? Amagezi ge yabadde awa muganda we n'ebigambo byali okwogera mu maka ga muganda we tetujja gamba nti biri just just bananga abantu we batya abalina ebintu abavaayo ne boogera ebigambo we bityo. Omuntu oyo asobola okuba nga ekintu ekyo like mentally yakifunako obuzibu oba yali violated oba kitegeera nti katuyinza okwekanga nga Matenga ali mentally dramatized oba kitegeera kubanga fenanze nawe bw'oba olaba yutani amazima gali nti tosobola ku acceptinga bigambo Matenga bye yayogedde ng'agamba sister we sa muganda we mukulu we saawe eno ng'abissa mu maka. Wabula kyenina ekibuuzo kikino, babu aba agamba nti Matenga ye muto waabwe ng'ate ewaka wa Matenga waliyo sister ate yaba ki? Awo tugendewo mpola kati wano wetutuuse wa bwongo. Matenga bw'abanga ye muto wa babu nga babu ye mukulu Matenga ye muto ng'ate Matenga ewaka waliyo sister kitegeeza ki? Waliwo ebyama byetugenda otandika otegeera ebijjo tuwa ensonga lwaki Matenga yandibadde awa bya bulaaza we. Oba onfuna bulungi? Kuba ffenna ffenna ba bulaaza tukimanyi sister yandibadde akugamba bugambi aa totabula bakazi naye ate sister wabanga kuwa magezi tomera mukupi wa kubuuza really omuntu oyo aba n'ensonga lwaki akola ebintu byaba akoze. Kati kiba kitegeeza olina kuba mugezigezi okubanga omuhandolinga kubanga singa omuhandolinga obubi ekintu kisobola okuva mu mikono n'ofundikira nga ofiiriddwa. Obwo nfuna wabula mukazi wattu ye yabadde tabitegeera ng'ensaagi tunulira butunulizi nga yeewuunya mulamu ebigambo ebimuvaamu. Moreover mulamu talina kyatya, mulamu be bano abatatya ddenja, mulamu ali contented, mulamu ng'alaga oba ogenda genda. Really Matenga ky'oli okukola naawe bajja kikukola okukitegeera. Kati Matenga lwaki njogera bwentyo? Wandifundikira okuba nti Matenga either bagatta taata ku babu oba maama naye nga he was abused, nga she was abused, now it's a payback time. Obunfuna bulungi nga Matenga agamba you never have peace in your marriage okusinzira ku bye mwankola. Kubanga amagezi Matenga gali okugaba n'ebikolwa bya Matenga amazima getakisa buli butwa obutirawo era senga babukuwa oyinza okufa n'ofa bwefwafwafwafwafwafwafwa n'otaddamu kulabikako ku planeti eno. Tugenda kukola tutya? Boy child agenda kukola atya? Omuntu agoyingewa? Kibuuzo temunfuna bulala. Kibuuzo omuntu agoyingewa? Babanga Matenga ensonga bwatyo bwasazeewo zikwata. Ekyokubiri, I don't think babu is man enough obutafacing ensonga zino ate nga yandibadde musajja ekimala nazeeyimbamu n'agamba mukyala we ekituufu n'ekyokukola n'amugamba let this be done, let this not repeat itself. Bana abakazi balinga baana, omugamba ekigambo leero
encha asobola kitegeera kubanga nabo bantu they always understand obunfuna bulungi naye babu ebikolwa byo ne matenga birina okuba biriko we biva and I don't expect muwalono kusigaza mirembe kati no babu eyamwalula esiridde oyagala omuntu okufuna emirembe naye ate wandyefundikiranga emirembe gwoje emalako obo kitegeera sister yitafiirwa jjukira si ye mukazi she doesn't give a damn kati gwe omukazi olina kwebereramu okufaitinga ensonga zino ate kyesimanyi oba mukyala babu omugole anaasobola okulwana ne mulamu we kubanga ate senga batandika okulwana tekikola mawulire obo kitegeera kati nno babu yandiba okubanga ate yali ku yottaani ey'okulondawo ku sisita n'omukyala asigazaani mu butuufu nze bwe mba nze nkugambirawo ku sisita n'omwami munange londako omu kubanga amaka tetugenda gafuga babiri kati kino kitulaga nti babu tasobola kwesayirawo babu cannot make a decision to run the family over the home bigenda kugwera wano okusaba kimu subscribing nga like nga commenting nga sharing nga tusinkane nzolomba nkolene ngamba bira bulungi kiwera.